bakitaana mu kwongera okwana nekyokwongera okwana yandaze nti omwana ye yafiira awo awewuwe naye teyaliwo nga ye omuntu munyumba nangamba tokuma teyaliwo nalaja kamera ne kamera footage wekoma ekuma omubuuko yaliki ali mu lujja alina we yabulira awo If not edit, bagenze ne banga bamanyaze ne basoka ba switching. Kibakoze kujja ko mawulire. Bakujja ko mawulire kirungi ekirungi okukedde ekyali side yo. Nega mawulire agasigadde obungi bagakujjeeko. Okujja ng'omusango gwogeza mu kkooti ne basamuninga mawulire gayinza okujja ku side yo. Ne bonna babasasudde. Bonna.